kusinga kweli kati. Kidem. It is the final channel. Be in the know. Ronald Mayinja yeyonge dokuwa tulobulokozi eri omukuru balam. Nagamba muganda wangi. Leka kuwasende miaka angoli no wakulia morukwe. Amalina sende zona. Bamala kusala wo. Muri the vocal. Sorry, no, eh, nege yenjimi demu. Ndabye omugagga gwe banyumizaako mbo musajjo yakube nongo. Nakube nongo nazimba hoteli, nazimba maka. Eh, nakola de celebrity crib zingo. Puro yo mwali. Nayo mukulu nagenda ike vivi tu. Eh, yali omugagga nagamba kati nkoze ntya. Bana bangi di Mundu kwe mmanyi balam. Na ye, ofise yu buliwe njidaba ngamba ani wano kwe bagendo kutia kente. Oba agendo kulibwa enteze. Agendo kulie enteze. Hei, Mayinja achadeke wa balamu. Kamukue Mayinja. Se tuine hudo, northern bypass. Tuina lulibako lulwentele, zuzili mu Buganda. Tulina, when I compare ambalala to Kampala. Mbala lidinga mbala wala wa Kampala. Tena sababu sizintinda, tena sababu sizinaguru. Hey. Oye, chitake na chigamba. Nemi no mba kufuma kuna, kusonyi wazi. Kuna fuwa. Kuna fuwa. Kuna fuwa. Omani, Yesu amuwa. Fiona mzewe mugambe bintu. Mza kumugambe. No, omusajja amuwa. Omugambe. Waroka kama mkala. Waroka Herode. Herode. Bamu wa akomelele Yesu amusali Musa. Nena abagamba byonabye mungambi nzina bataina ki Musa kati bali abangali bagamba nenderedda nabagamba gamba we mono bala biyatu omuntu Yesu tumutira bagamba awakiri tabala batutani Yesu kati ye Yesu Herode kiyakola nana abeki nana abeki taina Musa nagamba ngwe mugambi neze nabi nga sina ki omusajja kumunga ataina Musa that is Okwa kunyonyola kwa Mayinja yendaba ye. Gwe olabo otya ali eyo ku final channel. Omusajja byayogedde bitufu. Yandiba mutufu. Yandiba nga si mutufu. Naku zino wenkola story wezi tu abera abangamba abera munnamawulire. Nembuza munnamawulire yaba atya. Yoyo omuntu atalina bwongo atasobola kwawula kikyamu ku kitufu. Oba ye muntu eyefuula akubiddwa yaka. Ngatasola kuogera nsonga. Sina baku tegera muna maulile waba. Ne yenganzi amaulile agange. Na gamba the final channel is about giving opinions, celebrity interviews, gossip, news and trending stories. Sometimes I need to give an opinion because I would have worked for any serious media house. Yojivagano ku opinion yayo. But when it comes to social media, I think opinion matters. The way you see things. It is social media. The way you see things is the way you are supposed to say them. Sija. Anyway, I'm just what? I just don't wish to be like Mayinja. Luachi. I don't wish to be aga na aga. I'm totally sure. Kumiaka jimu katonda wajikuwa notu kako oinoku vera sure. Miaka. Nabagamba.
tetulina buzibu n'abawagizi ba NRM. Twagala omuntu ajiwagire okuva mu day 1 paka ku day 0. Then woba okyuse okyuka okuva ku day 0 paka lw'okyuse. Kyobola bankugamba abantu nga bebekulu tosobola banenya kuwagira NRM. Tosobola kunenya mamafina kuwagira NRM. Tosobola kunenya kase kusasira kuwagira NRM because tebakyuka. Bakulaze waje bali. Mayinja ono yabuzabuza nnyo abantu. So atenga music gwayimba ali opposite. Ate byakola biri nabyo opposite. Kwe gamba nabuzabuzibwa kyovola abantu bamutabulakira. Tosobola nenya bala mukuwagira NRM. Giyasalawo wagira. Dembelye. That is what they call democracy. You have a right to your opinion. You have a right to your ideology. You have a right to make a choice. But you don't have a right to confuse people. That is not your right. Because of Ero Tandi say, atoku yingi da kubula muwawa and wabalala. Won't take it deburu unji. Mayenja anyway, yeye ndo woza yi. Sima nyigwe cholo woza. Wetuwe yongira yo, waduwe chifana nyicha basi etubide. Basi etubide esude bebekuru edaru emutabude yevuza. Kubeno timu ya jikulira. Yevuza ni ya kubye chifana nyichi no gwetulina ye. Atali mchintu okuswaza obukulembeze bwati. Yukira bebekuru, mkampeni zo nezo tulimu. Yalaga amakuba amayitirivu government gekoze. Abamu nebateka wa makubo Bobi Wine jaisa agetaka. Nebagamba oyo Bobi Wine anonya bibibi tanakolewa jaita. Na efe amakubo gonda tugamaze. Basi ya tuvide. Nkuba ya wade nyingi nengamba ya. Basi ya tuvide. Basi ya tuvide na ebebe ya tabuse. Waliwe mboze zitambula nga bebe alina ebigambo biwomu bya werezo mukozi wa radio mu. Ya mugambye gendo ku. Di gendo lye. Ara yako kanyimide. Ara. Wagamba kubide ko. Ada gamba che da sita. Andi wagamba. Omukozi oyo. Mwana muto kati ada yokeda mdobozi towe mula wanga ngambati. Andi. Sigamba mbuwa yokeda. Justi, nze urakubeli yangi mdobozi kuru. Kora sita. Songe zita ina makuru. Olite ya gamba nitipazi kwa makuru. Katika mkuwe echa makuru. Watu! Ho! Geno liye. Mara yoku faino chano omukule mbeze. So mkulembeze omukulu wa radio che bamugambye. Olinga obagendo olie. Bigambo kibyo mutero okuvuma abantu. Mubiwandikawo anabisoma nze che manyi ya mugambye ekigambo ekitaita mukamwa oba yakiyisizawa. Olowooza kyayisiwa. Yagambye omukozi wa radio ekigambo ekitaita mukamwa. Paka kati omukozi wa radio akya wotose rasita. Ngenda kuchidonya majifunye njibawe mwulire kubugambo busede kerevu obuwe omurasta yewe bo bugambo buwo munyo mwazi jokezo bugambo wa penge uzango msajia mkulu nga atu yanye echi. Anyway, stories eyo eriwo okuveyo. Kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project ekyagenda maso ngera Saturday no wetutandika ogaba ebintu. Flyer ogiraba wansawo. Flyer eyo erike namba yesimu ya Airtel oba MTN. Koyinza sindika obuyambi bwo. Naye ya Airtel oba waridi yoyinza okuyita kongo sindika ka video ko. Yoyinzo itako ngo sindika ka video ko okubeeranga ekintu tukikwasaganya tulabenga tuweza emitwalo 10 tulina emitwalo 9-15 twetaage 15 emirala omwezi guno gwe nyini tuweze emitwalo 10 tusobole okubeeranga tutandika okubanja kwa award tulina okufuna kwa award eyo banaye Kenza wangula award kwa award nakola interview ne Kenzo nasubiza okumpa ya award emuna ipaka kati sina jifuna. Kansubire kanefu nile yange ya Google. Omuntu wakuwa enkumbi ateto musaba wakulimira.
ya inzo gam nae za nero nkusize mwe nkumbi chitegeza geno nonyewe ulimira kenzo yampa interview yampa nkumbi so katunonyewe nimira nange funa award so mbasawa mwena msharinge msubscribinge mkomentinge tusobolo kulawa ngatuweza emitwalo ejo ekumi tusobolo kuwanja award nalimanya award njifuna guno omwaka na hebabe nkumi tane ezo na zote ziwezeka na ye mbebaza kuva kumitwale esatu baka kumwenda mwe nkumi tano kati mbebaza nnyo bannange temujjanga okwo mbatumiddeko mwena waliwo abantu bendudde okulaba nga Proskovia UK simanyi waje wadda Aisha Prosi ndudde okulaba DJ Famous obaka mbulaba obaka mbulaba Ronnie Val California wangamba ogenda kubeera ng'osulako ekintu wano ku Happy Faces ne Mike Canada tutandika Saturday banai obaka mbasaba bujje mangu butuyambo okola budget yentufu ne neba zabuda contributing towards the Happy Faces Give a Smile project tye chintu echo chemukola chamanyi nyo no dala chamanyi nyo sinika ka video ko dachike mu ngatemuli music. It is the final channel. Be in the know. I'm out. This is what I want you to do. Yeah? Oh, yes. Kufuna bunu 4-4-4 Maya wadwagana nyo kutonda wa uchayi Chikangabana Bafune yo 4-4-4 Leba abuze buzeba na abantu abanji Buzeba ni simu And you cannot get Better than him, tali yo Better than him, you gotta take it akuda mbufu Oh yo, wenda mbufu Wano wancho wale seyo No, nze chino kachu Ah, gina recording gini Ah, gina mucha We have an appointment Tetugenda kuda mbufu mbufuna I'm going to go to the next one.